Esampuliriza mwannyinaza omulungi nkwebaza wenna emirimu gy'okyakola right now. Mpuliriza wano tuli ku kitebe kya NUP Kavule, Kavule Makerere. Naye njagala gwe mwannyinaza mpuliriza eyo osobole okubeera nti otegeera ensonga eno. NUP yagula wano kumpi neno Shero. Naye abapoliisi tebava ku kitebe kya NUPHP kyagala mbadde njagala twogeremu fe tulina okwogeramu okutegeera ensonga eno nti NUP eba n'omukolo gwayo nga ekibiina ebirala byonna wakati mu kibuga ettaka lyabwe baaligula muraba mweyo embeera yennyini ekitebe nga wookiraba ukikinwa yo mukolo naye poliisi bali ku kitebe kwennyini ate bagezaawo okulaba nti ate baagala ku disorganizinga mikolo kale tera okulaba awo waggulu bagobebwawo babadde bagobebwawo naye poliisi kati sheere eno yagifuulidde ddala ddala balakisi kumpi n'ekibiina ky'ekyo platform sheere eno yagifuulidde ddala balakisi ekyo kye njagala okubeera nti nkulaga abatrafiki babaleese nga w'omulaba asobole okulaba nti ate yayimirira wano ku kitebe kati ate ono bayina ndowooza olaba ekigenda mu maaso abapoliisi bo weebali naye mu maaso g'ekibiina kyennyini oyinza ogamba kiri wala ne weebuuza bakimyewo ki nanti luli ekamwokya kyali basalirako waggulu eno ne basalirako ne wansi nga ffe tuli wakati naye ruutu eno tuli mu kibuga wakati bagezaako okulaba n'abamilitale babayiye naye kino kituwaaki baabo n'aba military bayiriddwa at this juncture mu luzungu olwangu at this juncture nti ate nesibalina kumanya babali bagobawo abantu babali ebyebuuza n'aba military bayiriddwa kino kituwaaki nti ekitebe ekipya tebaagala kikole mirimu gya kibiina kati bambi owa Shero ono nze namusaasira dda naye tewali kyakola owa Shero ono ye namusaasira dda kubanga bajja natandika omufuleminga akanyuga ebintu tomanya si kibi ayinza obeera waffe basi waffe naye bo gavumenti eyinza okukozesa olukisa olwo aneeteekawo ekibeera ng'emukozesa ebyembyone naye yeno embeera eriwo security organs zo zasazeewo okulaba nti ate zeeyimba mu kibiira ŋŋenda kubeera njogerako ne speaker w'e Nakawa tubuulire lwaki security amagye gonna saawa zino gajja ku kitebe kya NUP ekipya kutya amanya nedoboozi erinnya banaye abatulaba abali ku KI mukulembeze ezeeyo Godfrey Yombya sipiika w'olukiiko lw'e Nakawa ekisooka kya byonna leero tuwale tuzze okubeera nga tujjukira bakolen soldiers baffe abatufaako babalaze banaffe abamu abafuna ebisagwa banaffe abaafa mubalabye naye embeera nga bweri wano okusinga amagye ne poliisi bo beezira nnyo okulaba nga waliwo abantu abakuŋŋaanye abali mu kwogera ku nakyemalira kutema empenda ejjako nakyemalira ekyo abamu ku bo banyigirizibwa naye nga batera okuvaayo ate bo abalala babajja kubeera nga bajja kutwanyisa bulwanyisa naye ekyo nekitukugira bakobye abantu baffe okubeera nga bawuliriza mesaji yaffe naye kikutugamba mwe abali ku mukutu mwe abalengera bwe kigenda mu maaso buvunaanyizibwa bwaffe okubeera nga tulwanyisa ono omukafiri nakyemalira agaanye okuyiga nti uganda si ye uganda si abatwes dynasty uganda y'abantu bannayuganda era ffeffekka abalina okuvaayo etwega mu bunya twagala okubategeeza nti ensonga eno tuliko ey'okujjukira obujjukizi bannaffe abaafa kikolwa kiraga nti ensonga tukyagiriko era tugenda kuvaayo nnyo okubeera nga tuwana bagaane okubeera nga tetubasasula nakusirika wabula abaafa oye speaker wa Nakawa yakwati wayogedde ku nsonga ya poliisi okulaba nti ate yeetooloolera wano ku kibiina kya National Platform bannange enkuba yeetonnya naye nze nga bwe twasalawo nti ate tujja kubaweereza mu bugubi bwonna yes yeno embeera eriwo
naye nawe ampuliriza mukwano gwange nkwagala nnyo anti okulaba nti ate ogoberera ensonga poliisi yo weeri kati enkuba yegikyankalanyizaako enkuba yegikyankalanyizaako kabangali aneegireka wali nga woogiraba kabangali bagirese wali nga woogiraba ate ne basalawo bayingire sheero y'omusajja bambi omusajja ono wa sheero mukama katonda amusaasire kubanga kibiina oba abantu be bayita abayeekera ate nga si we bali abantu baagala nkyukakyuka we bakuliraana ogunago ono ye nkimanyi bagenda muvunaana mada bagenda muvunaana mada bagenda muvunaana kutta bantu bagenda muvunaana kwegatta na NUP ate kutta bantu ate nga si we kiri atenga siwe chiri wechito we chiri njaga la kumera nti ate mkwano gwange bane ku YouTube jietu ulicho vola wa ngenda chikola mora badaba nze simu emu njire seri nila ubango liku YouTube ocha olabi ebili munda na yate nivyo wabwenu njagate tubirage ntiduachi polisa ate na maje agesa ze oga yimbe akuchinewe cha national platform uluwabela yu activity yes odia nzo kugaba bakulu bayitao abakulu bani abakulu awo betuwa galo ukumanya na ye ayembera yeyo bweti onjagala kubera nti atembelekereza naye anze sigenda kuva wagulunga nera wobanga oli eyo ngogamba ke ai emirimu gyokola mu nkuba mu bugubi mu mbera yonna ke ai boy weta go kubera nti oyambi wako sisobola kubugana obuyambi ekyo nkiddamu oboli mu Uganda oli bweru we Uganda sisobola yacho vala banga mba wagulu ne kugamba nede namba yange wobanga dala ojetaze nganze ke ai mukulembeze ku bintu bien solo kubera nti nkola angeza ko kulaba nti atembisola inkuba yes etukuba naye ate naye okuweleze gwanga ekyo nacho kikulu acho vola banga nva wagulunge namba anji soma nti wabeerawo yenna oyo yeka awulira nti gwe ke ai banange chokola ri data abiche mafuta transport yekoyo 070-31-93-294 yeye mbera eriwo sawa zino mwanyinaze yeyo mbera eriwo sawa zino zenyini nera tovala banga gwali eyo nga ochikola lwa mutima ogwo kwagala sikubera anti atoli nakuwa atena na yalikirira atena akulangira aina gamba atena osegera ayo sebye tuliko twagala ebintu ebyalali olwecho chichokola era singa tichiba anti chokola yaulekayo leo kibango inacho gatako mungeri ekonomi jeri wagulu mungeri jichi na fetu kechsera ebintu nebyo wanvuwa ngenda kubera mu mbere eno yennyini ngenda kubayitira omwami gwe bayita flag raiser tumumanyi bamita Dennis City bambi abeerawo mu mbeera yonna ne ssaawa zino awaali akyawanika flaga ya National Unity Platform akubiddwa abaddewo mu mbeera yonna naye leka mubaweeko mu ddakiika emu ayiseewo obubaka nkimanyi bana abaana baagala kyagulanyi wadde ebisoomooza bibaawo wano na wali olibi oye flag raiser banange nkube nkubya nenera wabango yina kyosobola okunyamba ko ngake Noa mutwe amaze okulaba nti atanaaba papa Noa mutwe anaabyeko happy birthday happy birthday Noa mutwe bambi nawe wabango oli eyo ngosobola okunyamba enkuba banange ya rabbi muziri wajana nayogera ebigambo enkuba nyingi banaye ko baweereza nabyo si byangu naye basaba Ah.